Weebale nnyo muganda waffe Ssekittu Shafik okutusomera akatabo ka Paul Kirimuttu. Kwebaza gwe wenna omuwuliriza waffe atambudde naffe okuva lwe twatandika akatabo ka Paul Kirimuttu paka ku ssuula esembayo. Olwaleero kantwala omukisa guno okubategeeza nti tulina omukutu omulala guyitibwa Awo Olwatuuka era nga kuliko engero ennyuvu ofuna ku budde yitirayo. Owulirize, oyige nga bw'onyumirwa. Luno lwe lugero lwaffe olututwala ku katabo akaddako. Olugero luno lukwata ku Wampologoma, Wakayima ne Ŋŋaali. Awo olwatuuka mu nsi y'Abawansolo nga wabaawo Ŋŋaali era ng'azaala abalongo. Kumpi n'olusaalu Ŋŋaali we yalina amaka ge we waali ne Wampologoma era nga naye mu kiseera ekyo yazaala abalongo. Olunaku lumu Ŋŋaali yagenda okunoonya emmere naye yagenda walako. Kyokka yagenda okukomawo ng'abalongo be mu nju we yabalese tebaliiwo. Bwe yafuluma ebweru okwetegereza n'alaba ebigere ku ttaka ebiraga nti waali wayiseewo empologoma era Ŋŋaali bwe yabigoberera yaggukira wa Wampologoma. Bwe yalingiza mu nju ya Wampologoma, Ŋŋaali yalaba Nnaalongo Wampologoma ng'asitudde abaana be era ng'abakwatidde mu nkwawa. Ŋŋaali yabuuza Wampologoma ekyamutwazizza abaana be, Wampologoma n'amuddamu yenna ng'abalaata nti bano baafuuka ddi abaana bo. Ŋŋaali yasooka n'alowooza nti Wampologoma asaaga naye yagenda okulaba ng'akalidde ddala abaana abalemedde. Wampologoma yagamba Ŋŋaali nti oba ogamba nti bano abaana babo tuyite ensolo zonna zitusalirewo. Ŋŋaali yalaba biri bityo ng'agenda abibulirako mukwano gwe Wakayima. Wakayima yalagira Ŋŋaali okufuna ekiswa ekinene naye nga kyafuluka asabewo bulungi okusobola okukolawo ekifo omujja olukiiko n'ensolo eziwera. Yamulagira era okugenda asime mu kiswa ekyo omukwekwese oguyingira ate ne guggukira erudda olulala. Yamulagira afune oguyinja ogunene agusse emabega w'ekiswa ekinnya ky'asimye gye kiggukira n'oluvannyuma akoowole ensolo zonna okujja mu lukiiko okusalawo ani nannyini baana. Omulimu wadde gwali munene nnyo, Ŋŋaali yagukola mu bwangu era ensolo zonna ne zikuŋŋaana. Wakayima bwe yatuuka yatuula wali wennyini awaali ekinnya ekiyingira munda mu kiswa. Wampologoma naye yatuuka n'abaana era ensolo kinneemu ne zitandika okulondako ku Ŋŋaali ne Wampologoma zo gwe zaali ziraba nti ye nannyini baana. Wangabi ye yasooka naye aba agenda okwogera bw'ati Wampologoma n'awuluguma mu ngeri etiisa era Wangabi amangu ddala yagamba nti bano abaana ba Wampologoma n'okumufaanana bamufaanana nnyo. Wantulege ye yaddako naye abaasituka bw'ati Wampologoma n'amusimba eriiso era ono nga bwe yeekoloza yabuuza Ŋŋaali nti nnyabo lwaki okaanira abaana ba munno? Yayongerako nti ne Wampologoma bwe yazaalira ye yaliwo era buli kimu yakiraba nga bwe kyali nga Wampologoma azaala abaana abo. Wamusu ye yatunula ku ttaka obudde bwonna n'agamba nti abaana kyali kyeraga lwatu nti ba Wampologoma. Ebisolo byonna byagenda bisituka okwogera naye awatali kwesalamu byonna byagamba nti abaana ba Wampologoma era Wakayima ye yali ajulidde okuwa ensala ye. Wakayima bwe yasituka n'aboggolera Ŋŋaali nti gwe nnyabo lwaki wafaanana abaana ba munno? Bwe yamaliriza okuboggolera Ŋŋaali n'akyuka ng'asekereza n'abuuza Wampologoma nti nnyabo nni abakyala Oweekitiibwa abaana abo nga bafaanana nnyo Nnaalongo Ŋŋaali. Wakayima yeeyongera n'agamba Wampologoma nti nze nteesa abaana bo bawe Ŋŋaali alina ebyoya nga bo agende abakulerere abakuze era abatendeke n'okubuuka kuba ggwe abazaalira ddala tomanyi kubuuka. Wampologoma bino tebyamunyumira era mu busungu obw'ekitalo yasuula eri abaana n'abuuka gwe Wakayima mu bulago. Wakayima yeesimattula n'ayingira ekinnya ekyali mu kiswa. Wampologoma naye yeevumbika ekinnya nga tamaze kukirowoozaako. Wakayima yafulumira mu manju era mu bwangu n'ayiringisa ejjinja n'aggala w'ayise okugwa ebweru. Munda mu kinnya Wampologoma yalemererwa okweyongerayo olw'obunene bwe ate nga n'enzikiza ekutte temuganya kulaba gy'adda kyokka era nga tasobola kukyuka dde mabega. Bino byonna bigenda okubaawo nga Ŋŋaali yasituddewo dda abaana be Wampologoma we yali abasudde era ensolo endala zonna zaasobola okukampola ne zibulawo. Wakayima naye yadduka ne banne nga bwe baseka wamu n'okumutendereza amagezi. Nange awo we nnalabira.